beesulideyo gwa Naggamba okumanya ebikwata ku bika byabwe nga kino kiserebezza nnyo ebyobuwangwa n'ennono. Mu mbeera eno abantu ab'enjawulo nga bakulembeddwamu Bulaasiyo Kawuule Mutanda baatondawo ekibiina kye baatuuma Ebika Byaffe Foundation nga kino kigendereddwamu okusomesa abavubuka ebikwata ku bika byabwe n'okubikulaakulanya. Kati olwaleero ekibiina ki Ebika Byaffe Foundation kitongozeddwa omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa Patrick Luwagamugumbule ku lwa Katikkiro Charles Peter Mayiga nga wano waasabidde abantu ba Ssaabasajja Kabaka okukuuma obuwangwa n'ennono okusinga okutiitiibya eby'abakyeruppe. Empisa n'enneeyisa y'abaana baffe eserebye. Kakati ebintu bino bwe bitandika tusobola okuggyayo enneeyisa eyo esobola okudda waggulu. Kakati nga obuwangwa byonna n'ennono byonna mwe biri omwo mwe bizingiddwa nti abaana baffe bwe tuba tetubayigiriza bulungi bintu bino tebajja kubitwala nga kya mugaso. Oweekitiibwa Patrick Mugumbule era agumizza abataka ne bakatikkiro b'ebika nti tebabeeramu okutya kubanga ekibiina kino ekitongozeddwa olwaleero kizze kukkaatiriza mirimu gyabwe so si kubalwanyisa. Nti ekibiina kino tekizze kulwanyisa bataka naye kizze okweyunga ku mulimu omunene abataka ba Buganda n'abazzukulu baabwe omulimu gwe bakola. Naddala okukuumira abaana n'abazzukulu okumanya obuvo bwabwe obujjajja bwabwe gye bava naddala ebika byabwe n'okubikulaakulanya. Omukolo guno gwetabiddwako neeyaliko omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga Edward Kiwanuka Sekandi saako abataka abakulu ab'obusolya ne bakatikkiro b'ebika eby'enjawulo. Omukubiriza w'olukiiko lw'abataka ng'era yakulira ekika ky'Ekkobe omutaka Namwama Augustine Mutumba avumiridde abazungu olw'okwagala okusaanyaawo obuwangwa bw'abaddugavu bw'atyo n'asaba abazzukulu okumanya ensibuko yaabwe. Obuddugavu ye Mutonda mu kifaananyi kye. Omuntu ali wano e Buganda Katonda yakutonda mu kifaananyi kyo era tolina kwekkiriranya kukka mu kifo ky'otolina kubeeramu. N'olwekyo mbeebaza aba Ebika Foundation. Ffe ng'abakulu b'ebika omulimu tubadde tugulaba era nga tugumanyi era nga tugezaako gukola kubanga oba oli awo singa sibika n'Obwakabaka buno bwandibadde tebuliiwo. Abantu ab'enjawulo basanyukidde nnyo enteekateeka eno era abakiwomyemu omutwe batubuulidde engeri ekibiina kino ekitongozeddwa gye kigenda okukulaakulanyamu ebika bya Buganda n'ababikulira. Essira tulitadde nnyo okuyigiriza abaana bano n'okubatendeka nga tuyita mu masomero. N'oluvannyuma tujja kuzimba amasomero amalala nga buli limu likiikirira ebika bya Buganda. Twagala buli kika nga kirina essomero omunaava n'ensimbi ezirabirira emirimu gy'ekika n'okunyweza ennono n'okutambuza olujegere nga pulojekiti enaazimba ebika byaffe. Enteekateeka eno egenda kuyambako ekisooka okuzza ekitiibwa ky'Obwakabaka bwa Buganda kubanga Obwakabaka businziira ku bika byaffe. Ekyokubiri okuzza obumu nti tubadde n'okweyuzaayuza mu bika eby'enjawulo entalo nyingi tulowooza nti kijja kuyambako. Mike Mutebi, BBS Telefina, ageesigika.